bali mu kumpoba poliisi wanzi simanyi. Banzije ku saluuni. Bali mu kuntwala. Simanyi. Mu kizungu. Bampe sente zange. Viola yekweka. Viola Nakitende yekweka. Bwemala okwekweka olwaleero mufunye. Viola Nakitende yekweka, bawa yekweka, n'olwo manager we nyini kobuzi yekweka. Leero lwembala linga akutte Viola Nakitende. Tekusala kubayita no ku poliisi. Mba mukutte Viola wali ku poliisi mukutte. Kito singo kwetaaga. Baziza sente zange sikyagala Muyimbi. Mukusooka wali wanga matoyagala sente yagala Muyimbi. Anti bayaye nnyera ne bwe nagamba nti bampe Omuyimbi tekijja kusoboka. Sente mmeka? Sente nabo emitwalo 5 ejja $. Bakasayininga kondoze emitwalo ng'ebiri mu 8. Nenda ne bawa nagamba wamuwa mitwalo gyali milioni zali 4 eze Uganda. Weyakkirize milioni 4 nezira zikkiriza kubanga documents zonna weziri. Omusango wa civil era nagwo gutambula. Ati yagamba milioni 4 ze wamuwa. Kweddaabulula kujja Muyimbi mu mabanja gyali alimu. Ne bannange sayina jajja wange tewaliyo senga wange bote baali bubina lisola zibawa. Lwaki nali nsukwata sentence webbawa. Gwensinganye nga just friend namusingana mu bidongo business. Lwaki tokutte mu bbawa n'okwata Muyimbi? Ati sente oliye Muyimbi yali capital. Ate agreement wagikola nani? Nagikola n'Omuyimbi ne bbawa. Ati bonna ati simona wandi bakutte. Bbawa sinnamufuna. Ankubidde simu leero ng'ategedde nti kotte Viola. Agreement tetugogera ku ozina. Nzirina agreement kwezi kujeze ku office. Lwaki tutambudde nazo? Obujulizi bwange babubba. Nga babubba batya nga temwabisa. Ninayo obusango bwa civil ogutambula. Omuntu okulaga documents ze mateeka onaziteeka maaso ga kooti yokka. Yes. Obudde buno kiki oyagala? Njagala abampe sente zange. Nate bawa agamba. Gwe sigwe yakola naye business. Waliwo omugaga akulye Mabega. Gwamanyi gwe takumanyi. Eri company ya Husha International. Ndimu nga business partner ne company ya Husha. Olwo kuba nti asinga sente kireza nti nze sina mushiya zange. Enidda business nyizo twabe abantu bakola business nyingi nnyo naye ng'omuntu ajja ne sente ze ne bagatana ne company ne bakola business. Business ya music izo nalingi manyi. Era nze nagiito omugade mugaja ntukole. Nange nateekamu ezange ze zasooka. Nze emmotoka bukyanga njigula emmotoka natesa ne bbawa business yasooka nenji wa bbawa emmotoka nga mpya nenga bbawa ye emmotoka yali ngativu. In fact yo kobize lavuga ne emmotoka. Ne mane mbagande da tukole business ennene nga neso omugage emmotoka ne bajinziriza. So kati kireza bakola business before mugago kubaawo. Kati wabata kuwadde sente Viola tava ku poliisi wano. Ate sola vanga tebampadde sente okujja tugenze mu memorandum. Ne tukkiriziganya ate nzikiriza aliwo sente zebampaako. Wate waliwo sente bampaddeko gye wano. Jangu wano. Bankubira lwaleero. Ate ko bezanga bagamba mwa balina sente z'omusajja. Mwa musayiningisa Omuyimbi nga bya kiwani. Temumuwa Muyimbi. Ono omusajja muyayi naawe. Ebintu by'ekifere goyinza okubikkiriza. Esente zayogera ayite risiiti. Ayite risiiti ya management ng'Omuyimbi. Ayite risiiti. Oshege tuina interviews tugenda kongezo owulira nti Omuyimbi ankubidde bamukulu. Oshegera mwana. Beera serious naawe ebintu byokola bya kisiensi. Saba sente. Saba sente. Zalimekezo zoyogera ko zawera. Mundaga utakisigaje emitwalo 5 ejja $. Bawa agamba yamuwako milioni 4. Terisi ono naye muyayi naawe. Ono muyayi bafere bano naawe. Ate bawa Ono agamba babuloka sente bawa zali naawe. Sente zali za bulunzi nali nesimbyewo. Oba oli yali yesimbyewo. Anti omugaga bamukubira campaign. Ye bamukubira campaign. Anti mwamukubira ate zali nesimbyewo. Bamukubira campaign. Ate zali nesimbyewo. Ono musajja muyayi naawe. Ate banga mwamukubira campaign. Ogamba sente tezawera. Tezawera. Ono bano bayayi naawe bano. Bano babuloka bamataka bafere bawali naawe. Ate kati Kati mwakolagana ekigezo ne buloka w'amataka. Ati kati omugundi we omugagga we ekyegera gwe twakwatagana naye kati ono yalinga kale yaleeta ssente okitegeera yaleeta ssente naye ate ono alaga nnyo nti nno kyege nga omanyi ogula buganzi sigula buganzi nga lwaki nkubira bbawa mwetaaza ati kyayagala nze nkirina Omuyimbi bwe mumulina kati nze njagala ye yajje aveyo gyali bbawa jje ate nze mbaagaza ki sasa kyembaagaza nabanoonya ne mubula ne mbaleka omusajja wuno agamba mbu atubanja. Bawa. Nze ndeno ku poliisi. Mbadde ngenda ndi ku interview. Okukiyingiramu. Yes. Kadwagala bigwe bitesse. Wakati yo Omuyimbi wa wana sagala mmuleka wose. Halo? Gwe kamera. DJ tojifunzayo. Halo? I'll retain you. Halo? Anafanya mwangalo kuitain. Uno bawa ankubira. Uno bawa ankubira. Aha. Ye bawa yaliwo. Aha. Teka mulawudi. Owai bawa. Sebo ho. Abaye wano bafere. Teka wano wotu tu.
mbikola ng'omuntu omukulu kubanga nkukubidde essimu emirundi mingi. Ssebo. Ati nze nakutwala. Ati nange nasayininga ku ndagaano. Kubanga ate kati nze simanyani kuba ono Omuyimbi yali capital kubanga twagamba yalina okukola tufune ssente naffe ezaffe zidde. Nkute Muyimbi kubanga ye capital kubanga era asayininga nga yalina okukola. Gwe bawa oli Muyimbi ogenda ku stage tusolooze. Ndagaako nze ndi ex military sente zange weziteeka nzimanyi ojja zimpa.